Atenderezwa gromiswe oichitafe tonda ne mama namugireka abangu bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala mbasindikira kitangala ndi kwagala mbasindikira kwagala ndi bumu mbasindikira bumu ndi dembe mbasindikira dembe ndi muwanguzi mbasindikira obuwanguzi bagomba gocha wagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusaza kwa bachika na mwina abampuliza mbiti bya mwebenjawulo Twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajja ffe mbiti bya benjawulo nate kulakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza mutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguruka weyanguye n'obulamu bwabo bikozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutuddemu tunakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva ewa maama waffe Nakayima gwe mumanyi nga Mother Mary mu lunyanyimbe nsaba tukole ekikowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kino olina okubeera ng'okiteebereza osobola okubeera nga oyingiza amaanyi ag'omuzimu gwo ate nga okendeeza amaanyi ag'ekitambo kyo oba gwe gw'oyita sitaani wo kwata ku mutima gwo owulize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era nga ly'essabo ly'ekkulu omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo era ng'ekikula ekyo ekyaddala kituukiridde tewajja wano okubeera nga okolerera ggulu kubanga already ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu bazadde baffe batonda bituukiridde mu ngeri eno wajja wano okubeera nga oleeta eggulu ku nsi era nga eggulu ku nsi olireeta nga oyambaza ebirungo by'obulongo bwo eri ensi eya buliwo kati buli we bakugamba nti weegaana abalongo kiba kitegeeza nti oba weegaana the divine oba ekikula kye ekyaddala eky'obutukuvu kye wajja okubeera nga oleeta ku nsi kyovala nti nno toyina magezi gonna g'onoonya wabweru naye buli kintu kyonna kitudde mu ndaayo ye ggwe ow'eddembe okubeera nga otindira electrons zo okuva mu bwa wannema n'ozitindira ng'okozesa amagezi agatudde mu bulongo obutudde mu atomu yo oba mu kantuko bayita ndawula ne bulamu mu kusoma gwemuyita proton ne neutron oba okubeera nga olondako okutindira amagezi nga ova mu nsi eya wabweru si kibi kubeera ng'otindirwa ensi okubeera ng'ojja amagezi mu nsi eya wabweru naye olina okubeera nga ofunye permission n'okkiriza omuntu akutuddemu omutukuvu akkirize era asunsule amagezi ago we gatakkaanya n'omutima gwo oba n'atudde mu mutima gwo then gasuule muguluka kubanga ye atindirira okuva mu mutima gwo atindirira bitukuvu kati ekyo kye kikuyamba okubeera nga towandiikibwamu ebyo by'otalina kubeera ng'owandiikibwamu kubanga amazima go tegali wabweruwo naye gali mu ndaayo gali mu buli kinnoomu era nga njagala nkujjukize gwe azuukuse tewaliwo akusinga tewaliwo gw'osinga weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yange ndi maama era ng'erinnya lyange yenze Nakayima abaagalwa tekintwalira bbanga ddene kubeera nga mpulira empulira yammwe nga erimu embeera etali nnungi muli mu mbeera ey'ennaku era nga njagala kino kiyogera abaagalwa buli kiseera ndi wamu nammwe era nga njagala mbategeeze nti muli mu makubo gammwe amagolokofu abaagalwa buli w'ogoberera
ekkubo oba eddemezi ery'okwagala kyekikuyamba okusobola okubeera nga otambulira mu mazima ag'eddembe g'oyaayaanira otambulira mu kukkaanya n'obwenkanya okusinga ebyo byonna enkonge z'osisinkana mu ddemezi lyo oba mu kkubo lyo. Aba abafuga ensi yammwe mukadde kano era abazze bagifuga ebyasa n'ebyasa by'emyaka bayagala okubeera nga bayongera okubeera nga bakyagifuga. Abagalwa, tebayagala muntu wadde n'omu kusobola kubeera nga alangirira eddembe okuva mu mitima gyabwe. Tebakyagala. Amaanyi gaabwe gakyali manene kubanga bo baliikirizibwa ku mayenga ag'ekizikiza ag'obulimba. Tebasobola kutegeera mayengo ga kwagala oba amayengo ag'obwannanseko n'obwassenseko agatudde mu mitima gyammwe. Kye bategeera ky'ekizikiza eky'enjawulo. Baliikiririza ku mayengo ag'okutya era nga nammwe bayagala okubeera nga babateeka mu mayengo ge gamu agatali ga bwetengeredde era agaleeta obuvuyo eri ensi yammwe. Oba mukitegera? Y'ensonga lwaki mulina okukola kyonna ekisoboka okulaba nga muyingira mu nda yammwe mutegeere omugaso gwammwe yowaasi nga ebitonde eby'ekitangaala ekyo kye muli. Mu ngeri eno weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Ozuula otya omusamize omulimba? A false light worker. Omuzuula otya? Kankuwa ekyokulabirako. Wayinza okubeerawo nga waliwo omuntu omu ng'ayisa bubi ebisolo. Ate n'agamba nti ayogera n'ebisolo ebyo. Bakozesa enkola ez'obusamize okubeera nga bakola ebikolwa byabwe ebitali birungi. Omwagalwa, omusamize omutuufu tasaasaanya mayengo ga kutya. Nkiddamu baana bange. A true light worker does not spread fear. Bakola era bayogera ekyo kye beetaaga okubeera nga bayogera okuviira ddala mu mazima gaabwe. Omuntu yenna ddala ng'afa ku maama wammwe Nattimba era nga ng'amanyi nti mwoyo, mwoyo omulamu. Akola kyonna ekisoboka okulaba nga yeerabirira. Oba okitegera? Omwagalwa, weebuuza ekibuuzo kino wammanga. Osobola okukola omulimu omulungi ate nga ggwe teweerabirira. Nga ggwe kennyini toyina maanyi gasobola kubeera nga gakusobozesa okubeera nga okola ekyo ky'olina okubeera ng'okola mu ngeri ennungi. Omwagalwa, buli kintu kyonna kitandika naawe. Buli w'obeera ow'amaanyi kye kikusobozesa okubeera n'obusobozi okuyamba abalala. Ndi maama era nga ndi wano okusobola okubeera nga mbayamba we mbeera nga mwetaaga obuyambi bwange. Temulina kunsaba bingi era mbasaba muleme kubeera nga mukoowa okunsaba. Ekyo nkibasuubiza. Beera nga weeyagala era weeteekemu amaanyi mu kifo ky'okubeera n'ebirowoozo eby'ebbalirwe n'ebyokwetimaya eby'enjawulo. Omwagalwa, osobodde okubeera nga otuukiriza ekiruubirirwa kyo ng'omwoyo ku ssengendo Nattimba era nga bintu bingi eby'okubeera nga bikolebwa mu kadde kano n'okweyongerayo.
wobera nga osazeewo okubera nga oyongera okukola omulimu ogwo. Omwagalwa, oyina bajjajjaabo bonna abatudde mu kitangaala ku mikono gyo. Oyina eddembe ery'obutonzi okusobola okubeera nga obeera omusaasaanya w'eddembe ery'obutonzi bwonna. Mu ngeri eno, kola kyonna ekisoboka okulaba nga ozza buggya amaanyi agakutudde mu ndaayo. Kino nkusaba oleme kubeera ng'okyerabira. Buli kiseera wezzeemu amaanyi era otegeere nti amaanyi gali mu ndaayo. Gezaako okulaba nga obeera bumu wamu ne maama wo Natimba. Jjamu engatto, linnyako wansi. Obeere bumu wamu ne maama Natimba. Musabe obuyambi bwe. Oba okitegera? Ekirala, mugezeeko okulaba nga ova mu tekinologiya oyo akwetoolodde, ogendeko eri maama wo Natimba nga teweetadde mu masannyalaze ago aga tekinologiya wa mu omujja oyo abassa mu mbeera ey'okubeera nga temubeera bumu wamu n'obulamu obw'obutonzi. Oba mukitegera? Mugezeeko okulaba nga muva mu mbeera ey'amayenga ago agabassa, agababatega, agabategebwa. Mu ngeri eno abaagalwa, mufuna obubaka, naye si buli bubaka bwonna bwe mba mufunye nti buyina okubeera nga bubaleetera embeera ey'okutya. Nedda. Naye kyandibadde kirungi nga mukola kyonna ekisooka okulaba nga mweyamba n'okubeera nga mwewonya. Abagalwa, singeno Natimba etudde mu kakunizo akazibu okutegeera. Akatuddemu ebyumabyuma, obwamusoke, obwa sekyazi n'amayenga ag'enjawulo buli kiseera agayinjiwala okwetooloola sengendo yammwe Natimba. Era nga waliwo n'amayengo agava mu masimu gammwe, mu rawuta zammwe ne tekinologiya wammwe eyawaweebwa abafuzi bwammwe. Amayengo agava mu bintu ebyo abaagalwa nga si ga butonzi. Oba mukitegera? Muno mwe muli bwe muyita ka microwave ako akabugumya ku mmere yammwe okumala eddakiika emu. Abaagalwa, enkola ey'okukozesa akuuma ako aka microwave kasobola okwokya omusaayi gwammwe n'amazzi gammwe mu mubiri. Naye kino mukikola ku lw'okuba nti mugoba budde. Mu kifo ky'okubeera nga mukozesa eddakiika 8 nga mubugumya ku sitoovu ne mukozesa microwave etwala eddakiika emu. Naye nga kibaleetera obulabe, baana bange. Weebuuze. Weetaagisa okubeera nga buli kiseera okola ebintu ebitali bumu wamu n'obulamu bwo naye lw'obudde. Gwe n'osalawo okubeera nga weerumya ku lw'obudde. Bamukitegera? Weebuuze lwaki tokkiriza otambulye mu bulamu obwa kaakati oba obwa bulijjo. Lwaki oyagala okubeera nga buli kiseera oyanguliriza ebintu? Obulamu nga bwe mubuwuliriza era nga bwe mubutegeera, abaagalwa
buvira ddala ku kiki ekyo ky'oteekako essira mu lugendo lwo oba mu bulamu bwo. Omukitegera. Mu ngeri eno tukusaba, funayo akadde, beera kwagala. Weeyagale gwe. Twala akadde, funayo owunyirize akawawa akava. Katugambe oba mu kimuli kya looza. Twalayo akadde, obeere bumu wamu n'obutonzi. Genda kokyalira emikwano gyo giwambatire. Beera bumu wamu n'obulamu bwo. Nga toyina kintu kyonna kikwanguya oba kikuleetamu embeera yonna ey'obukoowu oba stress mu bulamu bwo. Leka obulamu ne kwagala yabeera atwala akaddeko mu ngeri ey'obutonzi. Kwagala ayina engeri w'atambuzaamu ebintu bye era tabuguutaanyizibwa. Ndi bumu wamu nammwe mbuli mbeera yonna ebeera baddewo. Era buli kiseera buli w'embeera bumu wamu naawe n'empulira yange era obeera ogiwulira eri ensi yo. Kye mbadde njagala okubeera nga mbagamba kati. Mbagala nnyo era mbagaliza olugendo olulungi era nsaba mutegeere nti buli kiseera mukuumibwa. Nsigadde nze Nakayima, atenderezebwa gulumizibwe okitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.